Jiri Afrika ilikume mirembe msumari ya ilia Amisom. Likungu bagide mwona maje mwona Uganda Meja Jeno Polo keche ya fude mbula mbwe nsene gulo. Ilanga ya badami uka saba polisi wa Uganda. Ekiwandiika ekifulumiziddwa omwogezi w'eggye lya Amisom Gift Bingley, Major General Paul Lokech, kiraze nti agenda kujjukirwa nga omujaasi yali omugezi ennyo mu kusaanyaawo obubinja obw'abakambwe aba Al-Shabaab mu Somalia naddala mu kibuga Mogadishu gye baali beriisiza enkuuli. Eggye lya Amisom litegeezezza nti omugenzi Lokech we yaduumirira ekibinja kya Uganda mu Somalia okuva mu mwezi ogwokutaano mu mwaka 2011 okutuuka mu mwaka 2012 ne mu December wa 2017 okutuuka mu December wa 2018. Ekibuga Mogadishu kyafuna emirembe egitagambika kwe kitambulira n'okutuusa olwaleero. Okusinziira ku jjiri ya UPDF ne poliisi, omugenzi mwabadde akolera Meja Jeno Paul Lokech wa kuzikibwa ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana ku kijja kya bajjajjaabe mu tawuni kanso ye Padel. Meja Jeno Paul Lokech nga tannaziikibwa wa kusookawo okumukungubagira mu maka ge agasangibwa munisipaali y'ekira mu disitulikiti ye Wakiso ku lwokusatu luno ate ku lwokuna omubiri gwe gutwalibwe mu kibuga kye gugibwe mu kibuga Kampala okutwalibwa ku kijja kya bajjajjaabe mu disitulikiti ye Padel gy'anaziikibwa. Akulanga amyuka omwogezi w'eggye lya UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu ategeezezza nti bakutegeeza eggwanga singa wanaabeerawo enkyukakyuka endala ezijjawo. Ekereziya Katolika mu mbeera y'emu etendereza omugenzi Meja General Paul Lokech abadde amyuka ssaabaduumizi wa poliisi ya Uganda. Ekereziya egambye nti abadde mujaasi w'empisa era yayanira emirembe. Onakule gulo Uganda ya gudemo eche kango, ulama uli dago kufa kwa Meja Jeno Paul Lokech ya fude mngeri yetete kerekeka, ngano kutusa kakano, omukungu wa polisi ili omukugu wayo mkwekebeje mirambo Dr. Moses Byaruhanga, tanina furu mnyali pote la gechi tufwe cha mvili deko kufa. Saba sumba wesaze kule ye guru, Dr. John Baptiste Odama, agami nti omugenzi yali musale nyo mkutebe nkezo bukiika kono we gwanga lino, mochisera abajambula ba Lord's Resistance Army wabanyi nyitize obutujju bwabwe mu bitundu by'obukiika kono. Was a disciplined soldier and a peace loving, because during the struggle we had for peace here, he played a big role, was one of those encouraging peace talk and discouraging anything of violence as such. So that's why he was consistently an advocate of peace. Ssaabasumba Odama agambye nti omugenzi Lokech ayimiriddewo mu mbeera yonna enzibu okulwanirira obutebenkevu bwa Uganda ne mu nsi ez'ebweru era nti waabeeredde omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi ya kuno akomezzaawo empisa mu baserikale. Ssaabasumba Odama agambye nti omugenzi abadde afuba nnyo okumalawo enkola ey'akasoobo mu kunoonyereza ku buzzi bw'emisango nga n'omwezi oguwedde yasinziira ku kitebe kya poliisi e Naggulu n'ategeeza bannamawulire poliisi w'etuuse mu kunoonyereza ku baseddekesa abaali baagala okusaanyaawo Jeno Edward Katumba Wamala. Y'omwepisikoopi y'omulowesaza ly'ekitigumu Macleod Baker Ochola ayogedde ku mugenzi nti abadde mwoyo gwa ggwanga n'afalaasira ab'ebyokwerinda abasigaddewo bamulabireko. Omugenzi Paul Lokech yatiikirira nnyo bwe yaduumira eggye lya UPDF eriri ku gw'okukuuma emirembe mu Somalia ne basesebbula nnyo enfo z'abannalukalala ba Al-Shabaab era olw'obuwanguzi bwe yajja nabwo. N'okugoba Al-Shabaab mu kibuga Mogadishu baamuwa erinnya epaatiika erya Lion of Mogadishu. Bwe yadda eka yayongera okunyweza emmundu era yaweereza mu ggye lya UPDF okumala ekiseera yasindikibwako ne ku muliraano mu South Sudani mu kutabaganya abeeyo n'okuteesa ku by'okuzza emirembe. Juuzi mu December wa 2016 mu December nga 16 omwaka 2022 President Museveni yamulonda okubeera omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi ya Uganda era ye yakulemberamu n'ebyokwerinda mu kiseera eky'okulonda okwakaggwa. Ono aweereza mu biti eby'enjawulo mu magye ga UPDF era yaliko Chief of Staff mu ggye ly'omu bbanga. Yali omu ku baaduumira eggye eryasindikibwa mu bibira by'e Congo okutabaala abayeekera ba ADF era yaduumirako n'ekibinja ky'eggye lya UPDF ekyokubiri ekirina enkambi embalala. Gavumenti ya Uganda esazeewo nti amasomero gonna gafuuliwe ebifo gavumenti weneegemera abayizi n'abasomesa ekirwadde kya COVID-19 okwanguyaako ku mulimu guno. Ekyama kino kibikuddwa Ismail Mulindwa avunaanyizibwa ku mutindo n'ebyensoma ku mutendera gwa primary ne secondary ministry ebyenjigiriza
ngona agamye nti kyasaliddwawo mukama we minister w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo era mukomukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni. Mulindwa ategeezezza nti kino kigenda kuyambako abasomesa bonna n'abayizi okufuna ebifo ebyetadde obulungi oba yinza okugemerwa COVID-19. Minister yasobola okutuula ne owa Minister of Health ne bakkiriziganya nti ku consignment enejja azitubeere ne vaccination centers muki mu masomero. Kino kyanguyiza abasomesa okubanga basobola nabo okubeera vaccinated. Centers zaali muheereza centers olumu nga ziri distance mpanvu nnyo okuva abasomesa gye bava ng'osanga center wano n'ogwo omusomesa n'okutambula mayiro 5 mu mbeera eno gye tubaddemu agende ku sente eyo asobole okukola ki okugemebwa. Y'ensonga lwaki kati tugenda kubeera ne centers mu masomero agali okumpi tugenda kukola clusters tuyinkinga ne ba DEOs centers already tuzifunye tugenda kuzisharinga na Minister of Health tubagambe ekabaale waliyo essomero kigeze hai we twatadde okusinziira amasomero nga bwe gali distributed kubanga ate tekikola makulu kuteeka mu ssomero liri surrounded by one school so ba DEO kyebagenda kukikola bya mapping era tusuubira nti consignment ena abasomesa baffe bangi bagenda kugemebwa. Ono era ategeezezza nti eky'okugema abantu mu kiseera kino kigenda kuyambako minisitule y'ebyenjigiriza okwanguwa okugulawo amasomero abayizi baddemu okusoma. Abamu ku bannayuganda ababeera mu Bungereza balina kaweefube gwe batandiseewo ow'okutaasa bannaabwe n'okudduukirira bannaabwe abali ku nguudo n'okubayambako era n'okuyamba ku baana aba bannayuganda n'abaddugavu abalala mu nsi eyo abamaze ebbanga nga babonaabonera ku nguudo za Bungereza. Mu Bungereza ensangi zino waliyo abaddugavu batandise okujoonyesebwa nga n'abamu batera okugugulana n'ebitongole eby'ebyokwerinda abandi ne bakomekkereza nga baggaliddwa. Bannayuganda bano nga bayita mu kitongole ekya Mind, Body and Soul ekikulira omusawo w'obulwadde obw'omutwe Nakimuli Justin Kigozi bagamba nti bakizudde nga bannayuganda bangi n'abaana b'abannayuganda bangi ababeera mu Bungereza bagendayo era bagendayo mu bukyamu n'ekibaleetera okufuuka emmomboze. Nakimuli Justin Kigozi mu kwogerako ne CBS agambye nti batandiseewo emikago n'ebitongole ebyenjawulo era batandise okutta emikago n'ebitongole eby'ebyokwerinda mu ggwanga eryo naddala poliisi nga okulaba ng'abaddugavu tebongera kutulugunyizibwa mu nsi eyo n'okukubwa emiggo ekyaneggulo singa babaawo obutakwatagana. Tusosolwa abaana baffe bayisibwa bubi ate ne babeera nga tebalina relationship na poliisi kwegamba emirundi egisinga nga tulaba nti it's us against them kati ne tusalawo nti twagala nnyo okubeera part of a solution other than part of okubeera problem kuba mu communities zaffe abaana baffe abasinga babeera nnyo mu bintu nga knife crimes naye kyendaba ennyo nti abaana abaffe bambi they end up on the mental health kifuma n'okubeerewako okwebaka okubeera nga engaging on behaviors endala ajja mu programs nga zino nezibeera productive. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kooti enkulu ng'emaze okuwulira omusango gw'ebyokulonda esobola okulagira asaba wabi wa gavumenti n'akugulako omusango gw'obumenyi bw'amateeka nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Senga mukulira omusango gw'ekizuula oba obujulizi buvaayo nti waliwo omu ku njuyi eziri mu kooti yakola omusango ogw'ekibonerezo gwe tuyita criminal offense okugeza ng'awo okugulirira abantu ng'ekizudde nti omuntu yenyigira mu musango ogwo butereevu esobola okuwandiikira saaba wabi wa gavumenti DPP n'emuwa report ku bujulizi obwo nabona obuvuddeyo n'ebintu byonna ebivudde mu musango ogwo ebikwata ku omuntu eyenyigira mu musango ogwo era saaba wabi wa gavumenti asobola omuggulako omusango. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Masaka beeraliikirivu olw'okufiirizibwa abalimi mu disitulikiti eno kwe basanze mu kiseera kino eky'omuggalo olw'ebirime byabwe bitakyalina katale nga n'abatono ababibasuubulako badondola badondole. Abakulembeze bano basinzidde ku kitebe ky'eggombolola y'ekya Namukaaka ombako omukyalo wa disitulikiti eno Joani Namutaawe mwawereddeyo ttani za kasooli 3 eri abalimi mu kitundu ekyo gavumenti gwe yawadde abaka ba paalamenti okugabira abalimi ne ttani z'ebijanjaalo 8 ziyagulidde abalimi n'agamba nti singa gavumenti tesitukiramu kunoonya akatale k'abirime abalimi bangi batuuse okwetamwa.
Mbako ono juwa ni namutawe awabudda abantu abafunye ensigo zino okumala na bawadda magezi obutazisa kumumwa wabulaba zisimbe ni wankubadda katalika chali katono nabo ngaba kulembezere banateka government kuninga yongiru okubanonyeza katali. Basaba ebintu bintu betu bawadde na dali ebijanjalo temubili anti ne wankubadde tuweli itamu kusomo zebuwa izina kuzino sizo niwede yunaya basala na ye mbasaba ebijanjalo bino tebabe koze sangamva babisimbe tugendo tuka mdesemba nga weba watuwala kilo emu oba bili hata tujemu kila bili oba asatu so ze tuyambe konyo okubera ne mmere waka nimisera bino tusomoze dua nti abantu babadde mu njala nge mmere bagulangule na kasente kebali terese nga baka tuwalate ne baka guzamu mmere obemba. Sentebe wa district ya Masaka Andrew Luchamu zibate mieto ne sentebe we gombola echa na mkaka Kalima Sairasi balabu dabantu we echa na mkaka kunjala kakutia yoleke de district yeyo singa banashule nanga. Nze batemye tolo kya muzindire ya ze sentebe wa Masaka district pabo bawadde ensigo mbasaba okusimba ensigo eno kubanga ekirungi nti bagituwadde mu sizoni yennyini enjali jja ennaku zino ekikumi okuva mwezi gw'omwenda nga lumu okutuusa ogw'ekkumi n'ebiri emmere weenaaba ekulidde kigenda kuba kiseera kizibu nnyo n'olwekyo buli omu yeetegeke akuume eyo emmere gy'alina esobole omutuusa ku kiseera ekyo. Nze Kalema Sairasi chairman w'ekya namukaaka abantu baffe mbakubiriza okukozesa omukisa guno okusobola okulima emmere eyeva mu nsigo ezo ate bagirabirire bulungi. Abantu abafunye ensigo zino bibazizza mbaka namutaawe olw'okubadduukirira. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama. Omuddusi w'emisinde nakinku ku mutendera gw'ensi yonna mu Uganda Joshua Cheptegei ayongedde okulaga kyayinawo mu muzannyo guno bwawangudde emisinde gya miles bbiri mu mpaka za Eugene Diamond League ezibaddewo mu kireeti kesaza leero mu nsi ya Amerika. Joshua Cheptegei nga yakamala okuwangula omudaali ogwa zaabu mu mita 15 ne feeza mu mita 1,000 mu mpaka za Olympics ezaali mu kibuga Tokyo ekya Japani emisinde gino agiddukidde dakiika 8:09 5:55. Cheptegei amezze munnansi wa Ethiopia Solomon Barega yamuwangulako zaabu mu mita 1,000 mu mpaka za Olympics ng'ono akutta ekifo kyakubiri ne dakiika 8:09.82. Munnayuganda omulala Jacob Chipulimo akutta ekifo kyakuna ne dakiika 8:10.16. Mu misinde egya mita 13 Just Ipochesi munnayuganda omukazi Peruth Chemutai akutta ekifo kya mukaaga agiddukidde dakiika 9:10.87 ng'ono ajjukirwa nnyo olw'okuwangulira Uganda zaabu mu misinde gy'egimu mu mpaka za Olympics. Mu misinde egya mita 8 Halima Nakaya akutta ekifo kya mukaaga agiddukidde dakiika 1:58.78. Ate mu misinde gya mita 15 Winnie Nanyondo akutta ekifo kya 4 agiddukidde dakiika 4 zennyini 0.72. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omugunzi w'ebikonde ow'ensi yonna Manny Pacquiao aleese akabugumirira ak'amaanyi ku butaka mu nsi ya Philippines ebyama bwe bifulumye nti agenda kuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga eryo mu kulonda okw'omwaka ogujja. Manny Pacquiao yaakawangula emirundi 8 egy'ensi yonna emidaali gy'ensi yonna 8 ng'agiwangudde ku mutendera wa ku mudaali ogwa World Boxing Championship amaze emyaka 2 nga obwonga abutadde nnyo ku by'obufuzi mu ggwanga eryo wadde nga ye tannakyatula mu lujjudde. Manny Pacquiao ku myaka 42 gy'alina ayagala kusiga okulula omusajja gwe bataakubira bigambo President Rodrigo Duterte mu kulonda okunaabawo mwezi ogw'okutaano omwaka ogujja. Mu kiro ekikeseza leero Manny Pacquiao ayingidde olulwana lw'ensi yonna ng'attunka n'omucuba Yudanese Yugas mu kibuga Las Vegas eky'Amerika era ng'ensonda zigamba nti olumaliriza olulwana luno agenda kulangirira akakuyege we mu butongole. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Eje lya Afrika erikuuma emirembe mu Somalia erya AMISOM likungubagidde mu namagye na Uganda Major General Paul Lokech yavudde mu bulamu bw'ensene eggulo ng'ono limwogeddeko nti abadde musajja njasa biggu era abadde musajja ow'amaanyi omugezi ennyo mu kufufugaza obubinja bw'abayeekera naddala abalushababu mu Somalia. Ekereziya Katolika etendereza omugenzi Meja General Paul Lokech abadde amyuka ssaabaduumizi wa poliisi ya Uganda. Ekereziya egambye nti abadde mujaaso w'empisa era yayanira emirembe mu nsi ye.
Government ya Uganda esaze wonti amasomero gonna gagenda kufulibwa ebifo government wegemera abayizi n'abasomesa ekirwadde kya COVID-19 okwangu yako ku mulimu guno. Omugunzi w'ebikondo w'ensi yonna Manny Pacquiao alesa kabugumirira akamaanyi ku butaka e Philippines gy'azaalwa, ebyama ebifulumye nga biraga nti agenda kuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga eryo mu kulonda okw'omwaka ogujja. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, agunde gundo omuteregga.